Kino kye kiseera kye tulina okusaba Mukama otuyambe otusasire. Kino kye kiseera kye tulina okwenenya Mukama otuyambe otusasire. Kino kye kiseera kye tulina kusaba Mukama otuyambe otusasire. Kino kye kiseera kye tulina okusaba Mukama Katonda. Kye kiseera kye tulina okusinza. Kye kiseera kye tulina omutendereza. Naye tugenda musinzirizaawa, tugenda mutendererezaawa. Abasumba, abasomesa, ababuulizi b'enjiri, abatume, bannabbi, temusirika busirisi. Mwalondebwa Mukama Katonda, mwatumibwa Mukama Katonda. Nalonda emibiri gyaffe, emibiri gyammwe, n'akamwa akaffe okuyisaamu obubaka butuuke eri abantu. Naye kiki ekigenda mu ggwanga? Abantu tebafuna mmere ya mwoyo, bwe butabanguko bw'owulira. Ayogera mu kigambo kye, mu kigambo kye by'omu Mirembe ekyokubiri, essula ya 7 okutandika n'olunyiriri olw'12, nti olw'ekigambo ne kijja. Katonda kannyini ekigambo kino kijja n'ayogera nti kye kino ekifo kye neerobozzaamu, kye nnonze okubanga mumpeererezangamu, nga munsinzanga, nga muntenderezangamu. Ne kati ebifo mutwali tumutenderereza biggale, biggale. Ennyumba za Mukama nzigale. Naye mwe muli mu bitanda byammwe, muli mu bisenge byammwe, muli mabega w'ebisenge. Ennyumba za Mukama nzigale. Abamu babuulira enjiri ku smartphone zammwe, tubalaba ku ma TV, tubalaba ne ku maleediyo tubawulira. Naye manya nti waliwo omuntu ali mu ghetto, ali wansi ennakapiripiripiripiiti. Enkoko gye zitakulira nga zizza mu maaso tezizza mabega. Tebalina masannyalaze, talaba TV, n'akaleediyo takalina. Waba akalina netiwaka tetuuka. Oyo enjiri ya Mukama Katonda emutuuseeko etya? Abaali babuulira enjiri abamu nga balinnya ne bagenda e Masaka, ne bagenda ewa, ne bagenda mu byalo babuulira enjiri, transport bamwongeza, tebalina ssente zisobola kubuulira njiri. Waneeno nina gwe nawulira, mumuwulirize nnyo, sigenda kumwogera mannya. Yavaayo n'alumbagana abasumba. Bwe simanyi basaba ekimu eky'ekkumi, simanyi ekiweebwayo, n'otunuulira enkodomali. Ekyamutuukako akimanyi. Katonda yalumba famire ye, yalumba muwala we, z'entalo zaalimu. Katonda alwana entalo. Ukimmanyi takiriddira. Olwanisa ekirala n'otalwanisa Mukama Katonda. Naye ke kaseera abasajja ba Katonda, abakyala ba Katonda, mwogereko eri abantu. Speak. Mwogere eri abantu. Agamba yo tunaamusinzanga bw'ogenda ku lunyiriri olw'13. Ayogera kennyini nti endwadde yazireeta okubaawo mu ggwanga. Naye amala n'agamba nti we munansinzanga, bwe munantenderezanga, naawonya endwadde, najjawo endwadde, najjawo ebizibu byammwe. Naye agenda kubijjawo atya ng'ennyumba y'enzigale, ng'amasinzizo maggale, obutabanguko bukyabaawo. Singa amasinzizo tegaggulwawo,
singa amasinzizo tegaggulwawo mu bwangu ddala obutabanguko bugenda kubaawo n'obusinga ku buno bwe mulaba. Abantu bagenda kugwa eddalu, bagenda kufuuka bazuntu, bagenda kufuuka ebiwennemeku. Tutaase ekijja. Abantu bwe batadda mu masinzo gye badde basinziza Mukama Katonda waabwe, akatabanguko kagenda kugwa mu ggwanga n'akasinga ku ekyo kye mubadde mutya, kye mubadde musuubira. Agamba bwe munansinzanga, bwe munantenderezanga, najjawo endwadde, najjawo ebizibu, naye tumusinzizeewa. Okulyowa emyoyo gy'abantu, abantu tebalina wakuddukira. Abakambabuli abasumba mu bitundu gye bali byonna mu ggwanga baafuuka bakyamaani ba byalo. Omuntu wa wansi, omuntu omunaku, omuntu alina kattadooba, omuntu alina akayumba kamama yingi ya polepole, tasobola genda wa chairman, tasobola genda wa kansala, kati bagenda wa abasumba. Abasumba be bamanyi ebizibu by'abantu, abasumba be bamanyi ennaku y'abantu, be bamanyi abasuula enjala. Kati nze nina be nali nalokola, be nali nabuulira enjiri nga baava ku mwenge, baava ku njaga, baava ku bubbi, baava mu kuwa obuyondo, baava mu kunyakula obusimu. Wenjogerera sikyalabako wadde n'ogu baddayo. Omu namutaasiza nga abbye akawunga ku gundi ku sigiri. Abbye akawunga ku sigiri, oli yabadde agoya. Amazzi kyereka ne gamu nga alina okwongeramu amazzi. Olwayingidde mu nju akima amazzi ayongere mu kawunga. Omwana ne seppiki ng'eyokya bamukutte adduka na seppiki y'akawunga ne mutaasa. Werubi mbadde mpa emmere yaggwaawo. Babadde bajja mu makanisa okufuna ekyokulya, okufuna ku buweerero. Oli najja ng'omutwe ajjudde emigugu, omusumba n'amubudaabuda. Abasumba bamanyi ebizibu by'abantu, bamanyi abantu kye bayitamu. Naye kati abantu tebakyalina wakuddukira. Amakanisa magale, amasinzizo magale. Balandiroodi babanja, abaani waka bakaaba, tebalina kyakulya, emirimu migale, niwanaagenda oba yeeyiye mu tawuni talina kyagenda kufunayo. Muggule amasinzizo, muggule amasinzizo. Katonda si musanyufu n'olwekyo. Obutale mubuguddewo, tewali social distance. Oba nkyogedde bulungi mu luzungu sirimanyi, mwabamanyi kasito kitegedde. Otuuka eri obutale buggale, kyogamba abantu abagenda mu butale be basinga bajja mu kyaki. Taxi etwala abantu olunaku eyingiramu abantu bameka. Muggule amasinzizo ng'ekibi ekisinga tekinnatuuka mu ggwanga. Ayogera mu Genesis okuva 23 olunyiriri 25 okuva essula ya 23 onywa 25. Agamba nti omunansinzanga ne muntendereza nja bbawo omukisa. Naye kati bamutenderezaawa? Waliwo abantu abatakyawulira ku kigambo kya Katonda. Tebakyawulira wadde ku kigambo kya Katonda. Bwe butabanguko bw'ogenda okuwulira mu maka. Amawulire galinga mawulire. Oli yesse. Abafumbo beekubye. Omukyala asazeeko omusajja amaka. Olaba nti oli ankubye ebbeere. Kwegamba bingi bikyatuukawo. Bingi bikyatuuka, abantu bagenda kwetta kubanga tebalina wakuddukira. Bakimanyi bulungi nti amasinzizo maggale, omuntu gye yandibadde addukira. Muggule amasinzizo.
omuvubuka ali eyampuliriza ng'oli ku social media kuba abamu tebalina masimu tebalina buleediyo tebalina masannyalaze tebalina TV naye gwe alina obusobozi ng'olina essimu tambuza vidiyo eno tambuza obubaka buno butuuke eri abo bekikwatako amasinzizo gaggulwewo nsuubira abayanammwe okuvaayo mwogere obubaka Katonda bw'abawadde temubusirikira olw'okuba nti mutya nedda Uganda oba ensi erimu eddembe olw'okubanga mmwe abasajja ba Katonda n'abakyala ba Katonda singa simme kusalira ggwanga singa muwulidde keesi ez'empitirivu wano mu Uganda naye tewali yafudde tewali bwetabanguko tewali ntalo kubanga eggwanga lisabirwa naye amasinzizo we gataggulwawo abasiraamu we bataddayo kusaala abasaveniside we batagenda kusaba abalokole we bataddayo kusinza na kutendereza buli omu mu ddiini ye vaayo oyogere temusirika busirisi bwe munaasirika omusango gugenda bbeera ku mmwe omusango gugenda bbeera ku mmwe omusango gugenda bbeera ku mmwe ti bwe tusaba Mukama awulira bwe tusaba Mukama awulira Mukama Katonda ayisa mufu obubaka era alwana n'awangula temukangibwa amasinzizo gaggulwewo emizikiti giggulwewo amakanisa gaggulwewo buli kifo kyonna ekitenderezebwamu omutonzi ekisinzizibwamu omutonzi Katonda yatonda entuuka ku nsi biggulwewo mu linnya erya Yesu oweebwe omukisa ng'otambuza vidiyo eno ng'oshiyalinga vidiyo eno emirundi gyonna ogwalayikinze gwashiyalinze gwagitambuza Katonda akuwa omukisa ate gwagiyitako obuyisi kitegeeza toyagala njiri ya Mukama Katonda egende mu maaso tobeera mulabe wa kkanisa Katonda ayogera ku mulabe w'ekkanisa tobeera omulabe w'ekkanisa omulabe w'ekkanisa afa bubi omulabe w'ekkanisa aloota ebirooto ebibi saagala obeere mulabe w'ekkanisa wabula beera omununuzi beera omubuulizi w'enjiri beera ayagala ekigambo kya Mukama Katonda omutume Emperor Nevan Ezra the ghetto pastor Katonda abampeera omukisa